What's up, Emmanuel? Mulimutia, we never liko Ugandan lifestyle. Mujeva liko, Jemkwa Saganya, Madam Cesarco, your name, but to me, I come in a gem since the member I can take a moa. Yo, thank you so much for supporting us. Mokolomim Guaman. Okay, Onakua Lero, Enakuzomezi, Asatu, Ogomwenda, Oltaro, Lumazel took up confetti to take it the Muanguswaru. We don't know. Atuwa geda kuruta loruba de esemba ule mumawagula north. E wabado talo loruba nafaba NRM. Ngabaluwa nida flag. Ani agendo kubeda flag bearer wa NRM mumawagula north. Ogulona kuno kwa primaries okwa gano kubeda o last, the previous elections. Ogulona kwa semba yo, okwa NRM okwa kamiufu. Ogulona kuno kwa rete miunyo, eda kwa gano kubwa. Mukugano, in fact, okwa wano kwa saziwa ola tension yali etiridde okutya okulwanagana okwetusaka ebiwundu okwali kususse mu bannaffe bannaba NRM otalo wali wakati wa muganda wa President Museveni amanyikiddwa nga Godfrey Kaguta Aine wababanzi gwe bayita Sodo ne muwala wa Kuteesa Sam Minisita w'ensonga z'ebweru amanyikiddwa nga Shakitis Musherebe. Onono Musherebe aba ita Soda Sezara. Kye kisinga okwewunyisa kutabula lesuze Sezara versus omwana omuwala kubanga omu ku bawala ba Kuteesa mufumbo eri mutabani wa Museveni. Bano otabo baali magana olw'amaanyi ag'ensimbi ageyoleka mu kalulu kano nti katuuka ka dividing abantu. Akalulu kano kabaddemu abantu basatu mubaddemu gayo mita Kisekkasa bali Kisekkasa Salim. Then Shakitis ne Sodo. Na ye embira nyebade wakati wa Sodo ni Shakitis. Karuza chikiriza ndi bwekutyo. Results zifudeo na kuruwa lero. Oliva jumala government ukuteka teka kaluka na mumbele attention. Yasono wange situla amyoka omudumizi wa police. Omukuru mzei sabiti. Na agenda batekeye nkambi. Nibakuma akaluka to make sure anti abantu tebalo na gana. Tewabeda wuku tingana. Tewabeda wuku temateo. Agali kandukaga ni wukubeda wuku banga. Mchana mwala wa Kuteesa. Ya Shakitis ya wandikira electoral commission ya NRM kulio tango doi na anga mazisijia kukiza vila mkaluka fana bikati ila ni makasaza mkusawe sembayo bino bie bilaga obuanguzi wabwe era bwemi tuwevifudeyo town council webajita sabu kaunde zenja ulumu town council bala ganti Sodo afunye obulukumu lwenda mubu satu Shakitis na afuna lwenda asatu mbutano. Nabanga kupia ululuenda. Munga aga munana. Mijuala. Sodo afunye nkumi nyia muru samvu. Shakitis nafune nkumi nyia muru nana. Enjero nwebe nanti. Shakitis amukubie. Bili. Abili mukamu. Netuvawo. Netugenda ku Lugusulu. Sodo nafune nkumi nyia muru nana. Shakitis nafuna satu. Bibili ya tano. Nibamu ujalu kumuvitana hawa. Mabindo Sodo mtawani muganda wa president afunye 10 mu 3 mwabiri mu 3 Shakitis naka uta ruva 10 mu 9 enjalo nebera ya lukaga mukawanda Sodo mtawa president afunye 12 mu 9 Shakitis nafuna 13 mu 3 mwa 5 Mitima Sodo afunye 10 mu 9 Shakitis nafuna 10 mu 8 Tugeze okumaliza toto eya wamu. Nga Sodo alina gumu kasanvu mu 7 mu 3 mu 5 Shakitis nga alina gumu kakaga mu 10 mu 5 mu 5 Ate munnaabwe Kisekka nga alina 14 mu 4 mu 15 Abalonzi babadde 3 mu 8 3 mu 5 Eranga, butuge nambia percentage. Sodo, awangu daka lukano. Nevi ndundu wana mukaga 0.30. Ate, Shakitis naka wangu la by 42%, 0.17. Atenga Kisekka, nafuna 10 Bodu wawuseo na mkubi. Chitengezachi, tisodo, awakubie, obudu wana mukaga kubulichikumi. Na kubashakitis kwa nambu midi.
era bwetyo eggeyagano ne liggwa nga Sezar ameze muwala we. Kitegeeza ki nti Museveni ameze kuteesa e Mawogola. Naye nga kuteesa taata kuteesa Sam yabadde MP we Mawogola okumalira ebbanga eddene emyaka giriyo giri mu asatu nga yakuba ekintu kino up to date. Nze wa Emmanuel mwebale nnyo okuba nga mutugobererwa.